Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Nkale tugenzeko mu ndobeso yaffe ey'olunaku olwaleero, katulabe ono atuweereza ku WhatsApp. Sultan omwami Mukunja, webale kuweereza. Kati nze mpitibwa mwami Charles, naye ninamu obuzibu lwakuba saasobodde kufuna kwogera naawe bulungi. Waŋŋambye nkole ki? Kuweereza emesegi mbukunnyonnyole. Kati namukyala wange namufuna emyaka 5 emabega, bamuyita Nakiranda. Bwe mufuna ne tumala ebbanga lya myaka ng'esatu, oluvannyuma nannyanjulira omuwala. Omuwala nga muganda we, bw'amunnyanjulira nga muganda we munnaaye, nga tubeerawo awo, naye nga muganda we ono beeyagala nnyo, buli kimu bakikola bonna, n'okusinga nze bye yandikoze nange. Trip bagenda bonna, buli ebisinga byonna nga wogamba ku munne, kuba nze nali nakkiriza ku mutima nga ngamba muganda we, naye wabaawo ekisukka, wabaawo ekisukka ku bye bakola ne binkanga omutima. Ekyasinga okuntyemula omutima kutuuka nga omuwala ampalana n'okumpalana n'okusinga ki, n'okusinga muganda we mukazi wange. Buli mutima nenzigyamu ekirowoozo ne ŋŋamba, oba enjogera y'ennaku zino nga bwegamba nti babisekiso, bagabana engoye, bagabana n'empale z'omunda, buli kimu bakigabana. Kati mbadde nsaba mwami Omukunji omundobeseze mmanye munnaaye oba mukazi wange tumwagala nze ne muganda we. Neyanza nnyo mwami Mukunji, webale kuweereza. Ku BTFM ekiyita buli ky'omuziki ekisinga. Oh. Ah, ng'ogudde mu kizibu nno munnange, katulabe katulabe ye kyagamba. Wangi. Gyebale. Kale ssebo, naawe gyebaleko. Mbadde nkwagalamu, oba oli luddawa? Mbadde ndi waka ewange, wangi. Anti mbadde nkwetaagamu, oba oliwa? Kugambye ndi wange. Kiki, buzibu ki? Ani ono? Okay, kale tusobola okwogerera wano ku ssimu ne sikutawaanya nnyo. Nakiranda omumanyi? Nakiranda? Ee. Aa, ate abadde ki? Anti nkubuuza, Nakiranda omumanyi? Nakiranda. Simumanyi. Tomumanyi? Eh. Okay, kati katukunoonye. Ate Kubanga munoonyesa ki? Anti kakati Yabakoze ki? Anti kati gwe oba ogamba nti tomumanyi, awo tuba tugenda kunoonya bunoonya. Kati nga muneetaaza ki? Anti Nakiranda ali mu kkomera. Nakiranda yabbye ebintu mu mayumba, balabika babadde n'abasajja abalala ne bamenya ennyumba ne babbamu TV ne babbamu seefu y'omusajja eyabaddemu miliyoni oba 600. Kaakati ye agamba nti ebintu yabiteresezza ggwe. Yabitereseza nze? Ee. Nze nedda bambi, temunteeka mu bintu byammwe. Bintu si bye yanteresezza, talina kintu na kimu kye yanteresezzaako. Agamba nti gwe wabinonye, wafunye akamotoka n'ojja n'obinona n'obitwala n'obitereka. Musiru ye bannange, nze siina bye mmanyi, sinamulabako nakumulabako wabula. Ate Siina bye ate ongambye tomumanyi, ate tekati tonnaba nakumulabako. Siina bintu bye nnina. Anti kyembuuza, ye omumanyi? Oyo maama wange omuto, taata wange yansindikayo mumukwanira ne mumukwanira, naye bw'aba yabbye sibimanyi, sibiriimu. Iyi, maama wo muto? Naye maama wange omuto, taata wange yansindikayo mumukwanire, nange ne mumukwanira. Naye bw'aba yabbye sibiriimu, sibimanyi, siina bye yantereseza. Kati janguko wano ku poliisi katukulagirire. Siina weenzija. Tufudde. Omuzadde oyimirira mu maaso g'omwana wo n'omugamba, nnoonyezaayo akamere ke naalya, akantu kali okalengera nti nkalabye, genda okanteerewo. Abasajja, abasajja mubikola. Nze sisobola. Abasajja babikola. Bannange, Nakacwa, sisobola. Ndi nakitto wange omulangira oli. Togamba nakitto. Eh. Mulenzi. Ate kati ono yatuma muwala wuuno, muwala gwe yatuma n'amugamba kanteerewo, n'akateekawo. Kati omusajja bulijjo atya ye ng'amanyi nti oba balinamu engeri, agenda okulaba ate omwana agambye taata yantuma mumuteerewo, oba yabbye, nze byange byakomaawo. Bazadde mwonoona abaana mu ngeri etakwatagana, mpola mpola nno. Bannange, Babikola. omwana n'akimanya nti taata n'oyo balinamu engeri. Kati nga maama we ali ewaka ye amutunulira atya? Naye tamufaako nnyo kiri awo, naye nga Anti mumanyi. taata aganja. Kitegeeza omwana yayigiriza taata obwenzi. Aa, taata yayigiriza omwana. Makya. Endobeso mugiwulidde? Obulungi ennyo. Omwana omuwala ali mu kusera na nnyina. Aa, asize na nnyina. Asera na kitaawe, manya. Tubikyusizza. Ono ye musajja wo nga bulijjo basooka kwabula zikusooka abeera na mama okota. Gwe tomanyi nti omwana asera na muzadde we? Anti omwana omuwala asera na nnyina, naye wuuno aseze na taata. Eh, ebintu kati byaggwayo dda, mukunja budde bukedde buki. Bambi ssebo, musajja wattu gwaleese endobeso, okuuma lubugo lubaale mubbe wajjo. Kati gwe obadde omanyi bya mukazi na mukazi, naye munnange omusajja yamukutwalako dda. Webale kuweereza mukunyanza, maama Jaki ekiteredde. Webale nnyo, maama Jaki. Ono omukyala Kaweesa emijunju kyamuliisa. Hey, naye bannange, awo ensi weetuuse. Gambye. Kyamazima twetaagamu essaala. Omwana omuwala ali mu kusera na kitaawe. Engero zigenda kyuka. Ate Kati nno omuwala, omwana omuwala asera ne taata, byakyuse. Eh, kati takyasera na nnyina. Byakyuse. Mwami ndowooza azudde alabika ono gwamusendera amuwaayoko ku ttooke. Ensonga lwaki batijja ne batijja abamusuubira omufunamu akasente, ekitawo alabika amuteekamu ssente engeri gyamukwanira omukyala. Essebo ndowooza ategedde omwami we. Mama Faadi ku Lukuliro. Webale nnyo mukwano ku Beat FM. Awo omusajja wattu agume, abeere mukkakkamu, kasita ekituufu akitegedde, tewali buzibu bwonna, agume. Ono maapa yaseema. Ate tewali buzibu bwonna ng'ate omukazi bamututte, mama Payasi. Ono Semuwemba ku kyokuttaso, bambi omuwala bambi teyabba, bambi ono asigale Semuwemba ku kyokuttaso. Kale. Eza nze mutolo Bobiri nga ndi Kabira ŋŋono Kyotera. Bataata bannange nga baweebuusa, atuuse n'okutuma omwana mu atamu, bannange. Kubanga bw'otumira omwana oba obulako katono okumugamba jangu omulaga amasaati gyange jogo omuteeringiwe. Eterawo naawe leka. Wotumira omwana omuwala kwanire owuwo wakera enkya n'ozaala. Kakati mukunja, byotamanyi, ebintu by'ennaku zino abantu bagenze bonooneka. Abaana abawala baleeta baana bannaabo okuva ku campus. Ne beetega bataata. Aa, taata naga ati eh, nansikumbi akoze ati. Nakacwa yenze birungi ebuwambo, naye mukunja ndowooza omusajja akitegedde nti mukazi we ayinayo omusajja omulala gwe bamupangira, era nze mbadde ŋŋamba abalinnya akagere mpolampola ajja bakwata. Sigadde birungi ebuwambo. Oliko Bitfom Radio Mumbimu enzigunzi. Newemba ku mulimu, newembeera waka, newembeera wa mbeera ku Beat FM.